abeera atya tandike n'erinnya. Amanya gange nze Ssaalongo Masolo Kamutekagwa, meya wa division y'e Nabweru. Olwaleero lunaku lukulu eri buli muntu mu ntegeera gy'alutegeera. Obuzira businziira ku muntu kye bumukozeeko mu bulamu bwe. Nga tukuza olunaku lwabo okusingira ddala abaleeta emirembe mu ggwanga Uganda, njagala okutwala omukisa guno okulisa abantu b'e Nabweru okulutuukamu n'okulukuza obulungi tusobole okutandika emirimu enkya, naffe twogereko mu biseera eby'omu maaso nti twali bazira ng'abantu b'e Nabweru. Nze omuzira omukulu asinga wano ng'ogyeko ekyeggwanga abo abaatulwanirira ye mukadde wange omukyala. Olunaku luno ndukuza nnyo nga nzijukira mama wange amaanyi okundabirira n'embeera nga bwendi ge yakozesa okutuuka wano bwendi, so ye muzira wange asooka. Naye era sijja kwerabira abo abaatulwanirira eggwanga lino okutebenkera, era njagaliza eggwanga Uganda okulujaguza obulungi. Meya, biki NRM byekoze wakati mu kukuza olunaku olunaku lwa Heroes Day? Biki NRM byekoze? Obutafaanako nga gavumenti endala bwe zibadde, NRM ye gavumenti esoose okubeera mu buyinza okumala ebbanga eggwanvu. Ate era NRM esobodde okukuuma ekintu kiyagirako mu myaka etaano gye babeera mu nsiko, nti abantu kati balina mutuufu, tetulina ntalo mu ggwanga Uganda mu booda zaffe zonna, awo gonna maanyi ge NRM. Kyamukisa mbi nti olwaleero tusobodde eddukuza awagazi olw'ekirwadde ekiriyo, naye eriyo bwe baayise mu State House balujaguze, naffe tulujaguza nga tugenderera nga twewala obutafuna bizibu mu bulwadde buno obuliwo. Naye NRM ng'ebintu byesinze okuleeta wano, amazima kkiriza obagaana, eggwanga lyaffe ebbanga lino likakkamu. Politics yalitawanyamu katono, neera bwaggwa abantu baddayo ne bakola. So twagala okwebaza chairman waffe ate nga president wa ggwanga Yoweri Kaguta Museveni olw'otukuuma nga tuli safe, katutambula twogera ku mikutu egy'enjawulo ne buli muntu yeeyagala. So freedom of speech mu ggwanga lino NRM erikoze. Ekyokubiri, zi programs zeetaddewo mu butuufu okugira nga omuntu tayagala kukola. Omulimu gwa gavumenti omukulu kuteekawo mirembe, gavumenti egitaddewo, naye mu ngeri y'emu ne programs ezijja abantu mu bwavu zitaddewo. PDM, emyoga, grow ku bakyala, sente z'abavubuka, kiri eriggwe okugenda n'ogenda mu programs zino n'osobola okubenefitinga nga butukuze ennaku zino enkulu. Meya, biki byolaba oba oliawo ebikyagaanye mu gavumenti eno oba yesuubira okuba nti ekola wakati mu nnaku nga tukuza olunaku olw'abazira? Njagala okusaba gavumenti nti challenge gye tukyalina kati enkulu ziri bbiri, ze tukyalina ziri bbiri. Ekyomukisa omulungi President Museveni mu kisanja kino akyogeddeko, zero tolerance for abali b'enguzi obulyake, era pesi kwatambulira tumwegayirira mu kisanja kino taddiriza tata muntu yenna. Obubbi buyitiridde, sente bwe ziri mu ggwanga naye abalina ozifuna si be bazifuna, abazirina bazirina mungi nnyo nga tebazifunye makubo matuufu. So njagala kusaba olwaleero gavumenti nga tukuza olunaku luno tweyongera okunyweza ku corruption. Ensonga ey'okubiri kwe kukyusa abantu mindset change, abantu batunulirenga gavumenti nga bagisuubiramu birungi. Naye eriyo abantu abakyaye gavumenti olw'okuba NRM teyogera bintu byekola, ebintu byekola weebiri naye tebyogerera. Kati omulundi guno ffe nga bali mu NRM tugenda kwogera government programs. Olwaleero bw'otunula wano mu bitundu byetwetodde Kampala n'emiriraano, buli luguudo balufuukuula, buli luguudo balukola, naye abantu tebabiraba. So katugenda byogera, enguudo zonna zikolebwa under the governance of NRM, under the leadership of Yoweri Kaguta Museveni. Tugenda mukwatirako nnyo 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 nnyo
mu nsonga ezo ez'okukuza abantu n'okujja abantu mu bwavu ng'abantu bafuna essente zasazeewo okuteeka mu nsawo z'abantu nga PDM abo abatuufu abali suppose ozifuna. Meya kibuuzo ekirala abantu bagamba nti mwalwanirira mirembe lwaki abantu bagamba nti kiwomba abantu basusse ate bangi bakuzibwawo embeera eyo oyinza okuzibulamu? Waliwo ekizibu kye tusanze nti buli kintu kyonna ekikolebwa mu ggwanga wano abantu bakiteeka ku politics bagizanyiramu politics. Nze tosobola kuŋŋamba nti abantu bagamba nti NRM yalwanira eddembe teririiwo naye ng'omuntu amenya etteeka ne bamukwata ng'amenya etteeka naweza nti bamukutte lwa byabufuzi. Attitude erina okuva mu ggwanga wano abantu balekerawo okwekukuutiriza buli gwe bakwata. For example kati eri abaana abakola eggaali naye olubakwata waliwo ekibiina ekimu ekisituka ne kigamba nti bakutta abawagizi baffe. Omuwagizi wamenya amateeka olwayo otwogera NRM yakwata minisita waayo ali Luzira lwaki tebakyogerako? Nabana abamenya amateeka tubeera wano ku ssaawa 2 Maganjo Kawempe Kawanda abandi ne babba obusimu bw'abantu olubakwatako bwe bati nti eddembe tewali ddembe mu Uganda. NRM terwanirira nga ddembe abantu kubba bannaabwe yalwanirira eddembe abantu bakole ebyo ebituufu ebiri mu mateeka ga Uganda. Ate bagamba nti emirembe gye mwaleeta oba olyawo mwenga ekibiina kya NRM mwe mugimazeewo omuli nti waliwo abantu abagenda mu maaso n'oba olyawo n'okubeera nti bakubibwa bakola ki ezenga bwebyali mu kalulu nti abantu basuubira akalulu ak'emirembe naye ate byawunzikira nga omusayi gw'abantu guyiise. Bagamba nti emirembe mwagirwanyira ate emirembe mulinga abagimalawo. Kyenjagala okwebaza NRM nga pato okusooka nti abawagizi baayo abali genuine tebamenya mateeka bakakkamu. Nze tonsuubira kubeera nga ndi wa kibiina kirala nzije nkuba omuntu akatayimbwa ngambe nti eddembe NRM eriggyeewo. Tolina ddembe likuba muno katayimbwa. Ate njagala nkutegeeze ebintu ebimu ebikolebwa forces zaffe amateeka googera. Amateeka gakkiriza omusirikale okukozesa reasonable force okwarestinga omuntu. Toyinza kusuubira nti omusirikale agenda akwate omuntu amenya amateeka ng'akubye munne akatayimbwa amukwate na kid gloves naye yennyini safety yetebeerawo ng'omusirikale. So abaana ebintu bye balowooza tojja kukwata ejjinja okuba owa poliisi tekiriiwo ne mu nsi yonna tekiriiyo. So turespectinga amateeka gaffe police and then security forces bebagamba nti babakuba bakola ki bakusangawo ne bakuba oluyi era oba olina kuba kyokoze olina kyokoze. So ebimu ku bintu ebikolebwa mu Uganda wano abantu nga bekukutiriza ku bibiina by'obufuzi oba politics bikyamu tubivumirire wamu tukozesa amateeka agaliwo abantu balekeraawo okwabusinga eddembe NRM lye yaleeta. Ekibuuzo ebirala waliwo enjogera egamba nti ebyokwerinda era olunaku lwa Heroes Day waliwo bagamba nti ebyokwerinda bya Uganda mu kaseera kano oba olyawo biyinza okuba biri yegeyege olw'ensonga nti abantu bangi battibwa ate ne bataba poliisi neremererwa oba olyawo okuzuula baani abayinza okubeera nti abakoze ekikolwa ekyo. Ekintu kino kiyinza kubeera kiyinza kukomezebwa kitya wakati wa poliisi abantu bano okuttibwa ne bagenda mu maaso n'okunoonya abantu bano abasse? Mu Uganda tulina endowooza tulowooza Uganda firimu wante tuli mu firimu. Mu nsi yonna ebyo byolaba abantu okufa abantu okukola kijja ebiri era poliisi zikola naye omuntu omutuufu asobola okuyamba ku poliisi mu bintu ebyo ebitibwa okuzuula abantu abatuufu abatta abantu alina kubeera ffe omuntu wa bulijjo. Olwaliro bwe bakwata mutabani wange nga ya aidinze omuntu okutta omuntu bwe mulumba n'obuyinza bwe nnina nti meeya nnonye mwana wange naye nga omwana wange alina ensobi gye yakoze tutandike okuwa poliisi information entuufu nga teri best ku politics. Gino emisango gikolebwa mu nsi yonna abantu battibwa abantu bali abused naye abantu b'ensi ezo ze twegomba bawa information entuufu abakuuma ddembe. Ekyokubiri oluusi abantu battibwa nga bali mu bifo ki surely omuntu n'okeera ku ssaawa 8 ogw'ekiro ng'obudde bwakakya 8 ogw'ekiro n'otambula ng'oyita mu kibira oluusi ova kunywa bunywi mwenge. Singa olaba abantu abattibwa
nabo bennyini beegayaalirira. Olwaleero abaana banywa omwenge obudde ne buki, olwaleero abaana batakula jjada obudde ne buki. Kituufu tulina obbakumanga gavumenti tebalina kuttibwa, naye naawe olina okubeera conscious ate ababatta abaana baffe mu bitundu byaffe bwe tutalekera awo butayogera ku nsobi ffe ze tukola ng'abantu ba bulijjo tucomplicating embeera zaffe ne gavumenti nebeera nga terina ngeri gyesobola tutuyamba. abavubuka bagamba nti gavumenti yalwanirira ebimu ku bintu byalwanirira omuli eddembe, abantu okufuna emirimu, naye kati abavubuka bagamba nti essaawa zino okufuna omulimu naddala mu bitongole ebyo bya gavumenti oba nti abavubuka bangi basobole tebalina mirimu. Abavubuka bano kiki ekigenda okubeera nti lwaki bakaaba nnyo bo bennyini bwebuze oba obunafu buli wakati wa gavumenti? Kyenjagala okujjukiza bannansi nti gavumenti buli lunaku ekyusa enkola. Ffe we twakulira walingawo technical schools nga tekikwetagisa kubeera n'amadiguri, ogenda n'osoma n'osaba omulimu oba n'otandikawo omulimu ogugwo. Kyamukisa mulungi nti President Museveni akizudde ekintu ekyo, akomezaawo technical subjects ne schools. For example, katuyine Mukono gavumenti eri bagiyita presidential initiative etwala abantu mu bitundu. Omukisa omubi oguliwo nti abantu abagendayo ate bali privileged, abali under privileged, abantu ababaselectinga tebabatwalayo. Ebyo tebiba ku President Museveni oba gavumenti, biba kufa abakulembeze abawansi. Tugaana okuwaayo ebintu ebituufu. Naye nze njagala okukubiriza abavubuka ba leero, genda mu masomero ago. Ekyokulabirako tuli mu Nansana, tulina very big technical schools mu Nansana municipality. Tulina Gombe emwe bayitawo mwami Kisubika yatuwa essomero lisomesa, naye ekyomutawaana ekiriwo nti abantu abalimu bava mu east na north, ate abaffe tebakkiriza gendayo, naye nga lya gavumenti. Gavumenti etandise programu endala bw'otunula education policy zetandise okuleeta n'enteekateeka empya, abaana bagenda batandika obasomesa ebyemikono, olw'ensonga nti gavumenti tesobola ku accommodatinga baana abasomye mu universities emirimu gy'omutwe gyokka bangi nnyo, kuba gavumenti kati tuli mu universities 10 n'omusobyo webagabiranga emirimu nga university eri Kampala yokka eri Makerere, naye kati tuli mu gundi 10. So abaana baffe tuba grooming bagende basome egyo emirimu. Ate ekyomukisa Museveni aleese program eya okugabira abantu startup capital, yawadde emyoga, yabawadde ebya bagaraji, yabawadde sente, avubuka abawadde sente, babodaboda abawadde sente, PDM eri ono ne miliyoni bw'oba wayiga keeke ekumala okutandika. Tutandika okunona ebintu ebyo nga tetubitadde mu byabufuzi biwozambo byo bya BNRM. Abantu bakyaba gavumenti nga bawuze byo bya BNRM. Omuzizi azimbya ttwe, bw'onoozizira abala bajja zitwala. So nze kubiriza abavubuka, kituufu emirimu gya gavumenti tetusobola okusinziira ku baana abafuluma mu universities tetusobola kuyimirirawo nga ne tuwa abaana bonna emirimu, naye chansi gye balina nti bo we bakulidde gavumenti ng'etandise okugaba startup capital benyigire mu programs zino bajja kubeera bulungi. Ango oyagala okubeera hero mu ggwanga lino, ekisooka yogera amazima eri abaana oba batoobo oba abantu abakulu. Ekisooka nga obabuulira ki ekyokukola mu mazima nga tozanye byabufuzi. Kikyamu nnyo omusajja omukulu okuleka 2,000 awaka n'ogenda okukola n'okoma nga waliwo enkoko n'okuba mu ngalo nti omukazi akoze. Omukazi gyajja enkoko tomanyiiyo. Abasajja tuyiga okuswala, tutandika okukola, tulabirire, tutwale obuvunaanyizibwa obutuweebwa Katonda bwe yatuteekako. Ensonga ey'okubiri nti abaana baffe tubabuulira amazima. Bw'abanga muzadde wo gwe yakkuza nga toyambala nkunamyo, kiki tobuulira mwana wo mazima n'alekera awo kwambala enkunamyo? Kikyamu okuleka omwana wo n'ayambala balance mu nsi ezaakula, ategeeza nti oyo muntu omukwano gwe gwabikukujju gwakozesa. Kikyamu okuddira omwana wo n'omuleka omulenzi n'abotola ennyindo n'asiba enviiri. Muno omuzizi affe naddala wano e Buganda oba mu Africa
ekyo kirala tutandika okwogera kubanga essaawa yonna tuva mu nsi muno ntulekawo abaana bano nga generation egenda okuddawo tubabuulire amazima tufuuke bahiro eri abaana baffe naffe bajja twogerako era bajja kuza olunaku luno ngaffe abababuulira ekituufu